omuwala Shanita Namuyimba amanyidde nnyo nga Bad Black yandibange yamulugata na Sambugo oluvannyuma lwa kkooti ejulirwamu okumukkiriza yeyimirirwe ng'asasudde obukadde 10 kiramba wabula emububuze naziwayo Luzira. Bad Black aludde nga yeekubira enduulu ku kibonerezo ekyamusalirwa olw'okubba ensimbi za kampuni ya Devishan gye baali bakulira ye ne muganzi we David Grenhag. Mu mwezi ogw'omusanvu mulamuzi wa kkooti ewozesa abakenuzi Catherine Bamugemeerwe yamusalira ekibonerezo kya myaka 4 mu nkomyo. Kyokka n'ajulira mu kkooti ejulirwamu ng'agamba embeera y'obulamu bwe si nnungi kubanga abadde alumizibwa amabeere oluvannyuma lw'okulongoosebwa. Nga wadde ebiwandiiko by'eddwaliro tebinnyonnyola bulungi oba ddala Black basobola okumulongoosa wano mu Uganda, naye yandirwala kkookolo olw'amabeere singa tafuna bujjanjabi bwetaagisa. Mulamuzi wa kkooti ejulirwamu Stella Arachi Amoko kuno kwasinzidde okumukkiriza yeeyimirirwe era nga yeeyimiriddwa kitaawe ne nnyina ku bukadde 10 buli omu olwo ye n'alagirwa asasule obukadde 10 ez'obuliwo. Black anoonyezza ensimbi okuva lwe bamukkiriza okweyimirirwa okutuusa ebuzibye ng'ensimbi obukadde 10 tasobodde zifuna. Omulamuzi amukkiriza azibweyo Luzira nga wakuzibwa ku lunaku olwa bbalaza oba n'abeera afunye ensimbi. Black omusango gw'okubulankanya ensimbi gwamukka mu V nga yakaligibwa lumu ne munywanyi we Medi Sentongo eyasibwa omwaka gumu n'ekitundu nga ye Black bamusalira emyaka 4. Black singa n'abeera afunye ensimbi obukadde 10 ne yeeyimirirwa alina okweyanjulanga mu kkooti buli mwezi ewo omuwandiisi wa kkooti ejulirwamu.